bosuwa video eno subscribinga ku YouTube channel yoje nkulengedde njagala mujje munkwatire ku information eno je mpaba na Uganda mu 7 ye nyinyi original muyi chovola wanga kati mwagala okutisa tisa abantu mbuwe tunabawa information yeno mutandisewo musimanya mugenda ku deployinga musimanya omuntu bomusanga ne smartphone no musanga ngagoberera kojo omugezo jja mukwata ku diruchi lwaki mwebu za magezi lwaki te mwebu lwaki mukolebe muli suppose jokola ate gwa buna Uganda jja wano naagama mbu lwaki twagala okumanya mu 7 jali mu 7 tatukwata ko Victoria fe mu 7 ye yajibba suspect number 1 mukubba Victoria fe ye Yoweri Kaguta mu 7 chovola banga fetwa galo kubategeza nti mu 7 singa birobe nabina bichajja muguli ne mu 7 tucha ina information ne gwanga kubanga baline gwanga liba kusosamu bagenza okulaba ngoli muyi kati baline gwanga dalala liba kututtemu ne mu 7 njagalo kugamba gwanga elyo ne bobola abantu lina security tugenda kukwata video tujje tujiletera abantu ubo kitegera tugenda kujjayo banange mu abana Uganda bavayo ne bagamba banange bakojja lwaki bali concerned no musajja mu 7 obataliwo mu 7 ye yatuba Victoria fe mu 7 gobalaiza eranze Victoria yange njibanja mu 7 era gwalaba video yange suspect number 1 gwetubanja Victoria fe ye mu 7 chovola banga kati bino byonna byonna batandise okupanga panga okupanga panga okupanga panga bino byonna twagala tubibabuse such that nti singa balese mpami banange mpamire wuno mumulaba pamire wuno mumulabira daladaladala yono mpamire kakati mu 7 yali omuyi bo bano baleta mpamire kwa mukitegera chovola banga batekawo n'okutiisa tiisa wano kubanga fe tubabanjiza mu 7 mutulage mu 7 mujukire Magufuli wano omuntu yabanja Magufuli yali opposition leader wawe ngabera Belgium nabateka kunninga nabateka kunninga nabateka kunninga mwali bali awo ngabana awo singa ti Magufuli afudde nenze sagala mu 7 ofe mu 7 njagala nkubanje ebintu bye tukubanje ebintu bingi nnyo emyaka nga nsanvu emyaka nga nkaga gwe ne grupu yao obo kitegera so njagala muulize ka audio kano nayeba ne Museveni amanyira kati atuisa zinene ebizize ezagambe zitambula ne mungu wamu zitambula zikuba amasasi how can you be a leader mulipinga ambizi what makes you who's a dog on a suit and a woman and a woman is so similar in Uganda where we have a weight weight at 001 the show when you sell a money deep when you being ambis got a good weightish but what you have a good seven nine or 7 you have a check of a new gun and look down and you still can have a spend up in a year now come on I'm getting up one I'm going to be a food day for one way to chat again era we are in the state of the Chagina at the Apapola. Here I did get up the 14th way and then I will have 14th. Uganda is big. Leaders, we now know about 1 week. You can do look down here 42 days and you can get down that is so good because here I did get up look down here. I did not look down here 42 days. It's such an eligible leader. But what do you want to do? The businesses are going to be the treaties of Obama's. You take out look down. Museveni ni kwemanyi ne full figure njawulo kyewali njawulo nti ono musajja ono mukazi era se unya kubonera yazala Museveni all the same bonna ba socialite ba ewali ka kamera ewabukire bagenda bazungaye abula genda nju kuntiba ne mufuze mu kamera the question is Museveni every week oba every after 2 weeks yandi badde akola press conference ngayogera ku byaki covid I know who address COVID. Where you got the source to wash out COVID? To show you the money that you want to take it up with. The dangers of oxygen is just a lot of money. The animal promoting the watch you would remove for us in the second. Because you got to wash out COVID. What happened to the COVID situation? The animal to work updates, you watch your own. Museveni truly insane. 42 days is a woman to go to the conference.
tugenda na fumu ya video tugenda fumu ya video uno tugenda mula ganga alibwere uguna abanga kutuse mwezi bango tujale cha mula mboga kulibwere tuja disclose ngane tuwa ilu wa wali yubi batu manjira manjira Madeira, Madeira, we can't be so good about Madeira. We are going to be front page. All the government will run on the blog. All the government will report on the blog. And we are blog. We are going to be on the morning. What is the same word? When we do manage to own business, we are going to be so good about it. Name is so business supreme. We are going to be mwe abacha mwe abacha jawano ku defending government yenu njagala okubagamba Museveni we yakola lockdown yeliye ya soka every after few days Museveni yavangayo teri muntu ayagala kamera nga Museveni nibwa abanywa chayo ayagala omuteke mu kamera era chovola ba nga ku lockdown yeliye ya soka BBS Telefina UBS NBS ne NTV ebifaananyi byabwe bibalaganga byalinga uniform nga bifaanagana muddeyo banna Uganda bannange nkimanyi data ali expensive mwe banna Uganda abali mu diaspora mwe banna Uganda abali mu buyumba muddeyo mukebere Museveni every after a week yajjanga n'agamba presidential address nga Bobi Wine amuli bubi mujjukire waliko presidential address gye yakolako Bobi Wine naye n'akola ne bainterpretinga mundi ne internet ya Bobi Wine nga Museveni tafuna n'abantu naye ever since lockdown yeno bwe yagiteekawo Museveni talabikangako where is Museveni Museveni alabiseeko nga bagasegase Where is the real Museveni? And tufuna muchi fe okubanja Museveni mbagambye nti omuntu yatubba Victoria fe Yoweri Kaguta Museveni. Ate Museveni aine ensonga nyingi nyezo okukola ki. Kakati mwe security ya Uganda mwe reducinze mwe rabisiza nnyo. Bw'otandika okugamba nti onoonya Fred Lumbuye Mia Bloga. Kojo omugazi omugezi musajja watu mayega ya gama mbu tutekawo obufomu ne tutulo obutuzi simanya abeli ne feka ambabulire we are nothing other than okuzibula amaaso egwanga Museveni prove to us vayo kole press conference leka kutuma buno bwana bwo bunya no kalusu buje mbu bututise tise fete basobola kututisa tisa noluna kuno olumu Buli muntu gw'olaba ne bw'aba ali Uganda okuva ku president waffe Kyagulanyi Ssentamu. Oba okitegeera. Tewali muntu ajja kwogerako wano Museveni nga talangiridde bintu bibiri. Asooka okufa ffe twakusazaamu. Mujja kujja mu internet mu inbox zaffe muzze mu inbox. Mwagadde okututiisa. Mututiisizza. Ekisooka kye njagala okubagamba. Ekisinga okubaluma. Twagana sente zamwe. Ekintu ekyo kibaluma nnyo. Ekisinga ekyokubiri okubaluma. Nti abantu tubazibudde amaaso. We have left. Tulesewo omukululo. Whereby nti. Bw'oteeka kojja omugezi wali. Bw'oteeka Fred Lumbuye wali. Bw'oteeka Patricia Sewungu wali. Bw'oteeka Fazilu Mayanja wali. N'oteeka ne Ofwono Opondo. Noteka ne byabakama fenna ne bwetubanga embwe tutwala emini empologoma tutwala wakiri fe batubonya we have left omukululo whereby nti bwoteka kojja omugezi gwali ne katikkiro Charles Peter Mayiga twagamba nti wakiri omusajja kojja omugezi yazibulanga abantu naye kye njagala okubabuuza mmwe Nga temunnaba kubeera okuwestinga time yammwe mwogere eri abantu mubabuulire Museveni gyali otherwise tugenda kubaswaza kubanga njagala obbagamba
Awe Kira Road Police Station enaguru simanya mo CMI simanya wa abantu bamwe baba koa abantu bamwe baba koa abantu bamwe batuwa information bwona akwata kojjo omugezi n'omukuba amasaso bano muwo butwa ate ogenda kubeera nga waliyo bakojjo omugezi nga kikumi kubanga abantu betuzibudde amaaso mangi era bw'oba osharinga video zange kuno mbadde nsaba weekonereyo ka emoji ate oyongera okusharinga video eno baana ba maama abantu bano baali balowooza nti tugenda kusirika busirisi nga bwe baakwata ku bahutu beegundi beerwanda ne basirika nga bwe baakwata ku bakongo ne basirika ffe bannayuganda we are not going to keep quiet. Okitegeera bino byonna byonna bye muleeta kubanga mu 7 ffe twakukolako risk assessment mwe mwenna mwenna abawagira mu 7 kye muyina muyina okutiisatiisa mwakola intimidation mutiisatiisa era ky'ovaolaba Bobby yavaayo n'ate n'akuba n'oluyimba lulamba akatengo abaana abasinga baalema akatengo baavaamu akatengo oba mukitegeera so njagala okubagamba nga temunavaayo kwegira kwepena kwekola ki muninde muddakiika katono temuvaako nyina information gye nfuna wano gye njagala okubasharinga nyina information gye nfuna wano gye njagala kukola ki so nga temunaba kubaako bye mukola kyemuva mukola muleete mu 7 mulete mu 7 nene bwe munaleta tichampa mire wamu kitegeera mwe mulete mu 7 ye yasibe gwanga yalino disumulula neye bwe muna failinga tugenda kuleta video za mu 7 nesimanyi kubanga bwe tunaleta video za mu 7 nga mulwadde muyi njagala okutegeeza gwanga nti okusinzira ku bigenda maaso ne information gye ngattagatta ne information gye batuwa mu 7 tibahaburwa muyi ne mbadde nsaba Katonda ono totwala mu 7 oba okitegeera totwala mu 7 mu 7 ono mumuleka abeerewo bye munaakola eby'okwintimidatinga mutiisatiisa abantu abaana bannayuganda bagezi ate naddala abantu abali ku ground mwana wa maama gwe ali ku ground nsaba kusaba ekintu kino wammanga njagala osharinga evidiyo eno bw'oba ng'ondaba ng'oli ku ground bw'oba omanyi nti ogenda kutambula essimu yo ntwabasooka ne tubagamba location mugende mu setting bw'oba ekigambo location tokimanyi kwata essimu yo clickinge ku setting njagala naddala mu abakozesa iPhone abakozesa iPhone ye Uganda mugende mu masimu gammwe mukone mujja kulaba gundi eno mujja kulaba app eno kwalika akagambo setting kati bw'ogenda mu setting ngo clickinga ku setting ngo ogenda wano wagulwe wali search ngo oteeka akagambo location ngo funa akagambo ako location kati akalo kagambo location yako kagenda kujja kati bwebeera nga kweri ejja kubenga ekulaga green wano kati nga gw'ogikola bw'oti ng'okakirikingako ekigambo kigenda kujja wansi wano kikugambe off naddala mu abali e Uganda naddala mu abakola zirayivu eyo trick number 1 mujjeeko location zammwe trick number 2 bw'olaba video ya kojja omugezi ng'ondaba wano bwenti kubanga kati kye mwagala okukola mwagala okutwintimidatinga bw'oba olaba video ya kojja omugezi video ya lumbuye video yaki ate njagala obbagamba nti mu 7 bwebyo byonna byonna bye mupulaninga buno obuvubuka bwe bupulaninga nti bw'oba ogoberera kojja omugezi bw'oba ogoberera Fred Lumbuye bw'oba ogoberera ekyoto then bajja kukusiba. We are ready for that. But na Uganda, they are ready to be jailed. Mwasiba, ba mwe chitala te mwaba wandula. Nebe muna asiba, atenja galo kubaka kasama, mwine chintu che mutamanyi. Tuwa abu usaba na Uganda through social media wano, nebe gano kugenda maluwa lilo.
Bana Uganda bagana mwali mosazewo kuba silota lingira malwali. Bana Uganda bali eyo mu epadero. Simanya bana Uganda bali eyo ebusiya. Bali eyo embale bali katikulika abantu wanabanda ba. Njagala bobo ndaba ngoli kasese wekonere kaimoji wanu just wandika akagambo kasese. Njagala ngo ndaba ngoli mbale wandika akagambo mbale nengo mazo kubaringa chi kubanga iso nkimanyi kweri kuno. Abantu abasiba batulaba wano twababusa waliwo abantu ne bakwate simu ngemu ne besonda data ne bamanya ko jo mugeza ja sawa bwezi mulina che mutamanyi okitegera mulina che mutategera mu abantu bekunganya ne bagula data waliwo mwana mpereza message wa nangamba kojja nze ndi kuje chale ne padero no luganda tulumanyi twai twagula data ne Fred Rumbuye bwaberako ne tugula data ne tubera okwa abantu nga 10 information yebegenze nnyo okitegera so bana Uganda mwasubira nti no mujja kutuzigirira ku bibi TV bya mwebyo nemukwata TV yobujjajja TV yobujjajja goma yegano utunda TV.